Naye kati guma ajja kuba bulungi. Tandabi agenda kuba bulungi. Walubuto, walubuto. Katonda ajja kusaasira. Katonda ajja kusaasira. Tandabi yansinziza maanyi. Bantu bangi batuuka mu mbeera eyo ne bagivaamu. Kisabe busabi kyekyokka. Naye nga si walubuto. Ono yamukubye bubi n'agwa wansi. Simanyi mwana bwali, simanyi ye bwali. Embeera yose nnungi n'omulundiro gumu kuba bamukubye nnyo omwana n'afuna obuzimulubuto era yeetaaga kulongoosa naye nga omanyi amateeka bwe gatulagira omuntu alina okusayininga ku mpapula nitusooka tumulongoosa era njagala okumanya kumwe ababiri ani ali responsible ajja sayininga empapula tukole omulimu genze sebo yegwe sebo egyangu begere kalesi Melanie, send again, I'm a gambit. Send again, I'm a man.